balamusizzaako obulamu bugamba butya kansuubire muli bulungi nnyo. Omukyala amanyikiddwa nga Nagawa Jalia Lubega ng'ono ye mukyala wa y'omu ku bakyala aba omukulu Drake Lubega. Togera ku Drake Lubega omu ku bannaggagga b'ekibuga Kampala Baland Road abasinga ebizimbe ebingi mu Kampala wano alina ebizimbe 31 ebiri confirmed so far mu Kampala wakati awo akedde ze musuubuliramu ne ze mukoleramu ebyammwe. Omukulu Drake Lubega y'omu ku baloodi abalina ensimbi mutabani we Kiyingi yavuganya ku MP oba yaddayo mu Paalamenti simanyi. Omukyala ono Nagawa agamba nti ayagala bagabane ebyobugagga ebimu ku byobugagga Drake byalina, ayagalako ebizimbe 5. Ebizimbe ebyo lisitingira byeko byayagala, ayagala bamuwe SB, ayagala bamuwe Talanta, ayagala Jesco, ayagala ne $5 million abafa tamanyi bulungi sente zibera bilioni nga 20 million dola meka 5 oba kale nga 18 awe range mwezitambulira ayagala bazimwe bamwene bizimbe meka 5. Okusinziira ku mukyala Nagawa akaba agamba nti obulamu bwamutabukira omusajja Drake Lubega yamwefuulira nti Drake musajja mukambwe. Okusinziira ku Nagawa nti Drake musajja mukambwe ate nga bamaze emyaka egiri omwasatu mu mukaaga bufumbo. Okusinziira ku byenadde ngoberera biraga nti Drake Lubega n'omukyala ono ali mukaanira yagenze mu kkooti atawulize ensonga z'amaka. Agamba biraga nti Drake Lubega nono bewasangana myaka 36 egiyise 1989 ne banjula n'okwanjulwa n'efaanu by'embaga nninga binalabyekoko okusinziira Drake Nagawa bw'abinnyonnyola. Agamba nti bakoze emyaka mingi nnyo ne Drake Lubega batobye bonna to make sure nti obulamu bubeera bulungi. Bwe yatandikira obufumbo Drake yamusuubizanga kimu nti tukolera bukadde tubeere bulungi. Omukyala ono ebimu ku bizibu ebiriwo agamba nti yasobola kuzaalira Drake Lubega yadde omwana n'omu. Agamba ekyamulemesa okuzaalira Drake Lubega embuto z'embu zaavangamu mu Drake yamusambanga emigere okusinza kwena badde ensoma embuto nga zivaamu naye n'asalawo akola yasobola okunyola ebyama wajje bajja ssente nti ssente bazijja mu kuguza abamagye byakulya n'ebikozesebwa naye baatuuka twa next nti n'okugenda nga musabo bagende baloge basobole okubanga babanja ssente zaabwe zibasasule. Ne bagamba nti bali lucky enough ssente ne bazikola ne ziwera naye akoledde mu bugubi ng'amanyi nti ateekera bukadde bwe. At age of 56 talinawo kaalinawo currently. Agamba nti obulamu bwatabuka obwavu bumuluma Drake Lubega yamukyawa tebakyanyumya kaboozi takyamufaako takyamurespectinga. Agamba nti mutufu nedda embeera si nnungi ayagala Drake akwateko byogagga byalina amuweko. Bwe twogera ku Drake twogera ku musajja nannyini banda Club XT kampi basomeremuko wano alina godown ebugerere mukono commercial bank building aina ettaka emuyenga okitegera alina ekizimbe kibaita nakivu muse kice Atalanta ekiri kukupa kukupa motors kice SB Plaza kiyembe Kwalisero bus terminal kizimbe kya Drake Lubega Total Business Center kice Majestic Plaza iye Astoria Plaza iye Titanic iye Energy Center iye Jessica nakivu iye Nabukera complex ya Drake Esco Plaza iye Jesco Plaza nayo iye ebaje mwaitanga Deviate Total City Plaza iye Jesco Nabugabo iye Kwalisero ku lugudu la William nayo iye esomero area Elite ku Lwentebe Road iye Jamboree Arcade iye French Plaza iye City Complex mu Kiyembe iye Pentagon iye Mini Price iye Esco Plastics iye man nebirira bingi nnyo ne Vienna House so far ye musajja kwetwogerako one of the richest men mu Uganda ye mukulu Drake Lubega. Mukyala agamba nedda ayagala properties ze ayagala byakoleredde birabike nti bimuddizibwa owokitegera bwatyo ye mukulu Drake omukyala oyo Nagawa bwatyo bakomplaininga agamba nti akooye obwavu muluma talina mwana embeera gyali mumbi tafiibwako. Drake Lubega yanukudde kimu nti tajja kwogera ku nsonga ziri mu kkooti ayagala kkooti yebeera mula kale byebyo ebiri awo. Omukyala agamba akoledde obugagga bwe naye talina kyakufunye kati asaba mu ku bizimbe ebyo naye asobola okubaako w'atandikira obulamu bugende maaso kale byebyo ebifa mu ggwanga Uganda. Nze wasu Emmanuel.